Omuliro gukutte kasasiro asangibwa ekiteezi nga guno guviiriddeko abatuuze okwamuka amayumba gaabwe nga batya nti kasasiro ono yandiddamu okuwumbuluka n'asaanikira amayumba gaabwe ne balugulamu obulamu nga bwe gwali omwaka oguwedde. Gutukutte bannange kiri bubi. Guwalampa. Wabula poliisi okuva ekiteezi etuuse bukubirire okulaba ng'etaasa obulamu bw'abantu era nga wano emmotoka ezizikiza omuliro zituuse okugukkakkanya okulaba nga tegusaasaana. Akulira KCCA Sharifa Buzeki kw'ossa ne minisita omubeezi w'ekibuga Kampala Kabuye Kyofatogabye batuuse mu kifo kino ne bagumya abatuuze ababadde bali mu kutya. Kubanga zongera okuba nga zizikiza omuliro guno gwe tulaba era tetugenda kuva wano nga tezinnatuuka ng'era tezinnazikiza guno oguliwo, zigenda beerawo nga zikuuma okulaba ekigenda mu maaso. Ku makya tuzzeeyo ekiteezi okulaba embeera nga bw'eri nga tusanze olusozi lwa kasasiro lulimu enjatika ennene era nga luvaamu ennimi z'omuliro ng'essaawa yonna kasasiro yandiddamu okuyiika era ng'abatuuze bali mu bweraliikirivu. Naffe tetwayagadde gukwate, bagwokyezza, naffe tetumanyi yagwokyezza oba bo be basindika abantu ne bagwokya, ffe tetumanyi. Saba busabi, sasula abantu baveewo mwe mukolerewo bizinensi ezimu. Abatuuze basabye gavumenti ebasasule bave mu kifo kino ng'ekyaliwo omwaka oguwedde tekinnaddamu. Ne oba bawa 2 million babawa 1 million byonna kwoza ng'oyanika mu ttaka oba obusente butono. Kati omuntu osobola amusengula nga tomuwadde ssente n'omugamba vaawo awantu we yakeera oggula. Ng'abatuuze bakyemulugunya omuliro guzzeemu okuva mu kasasiro era nga wano abakulembeze bazzeemu ne bakubira poliisi enzimyamwoto n'ekomawo okuddamu okuguzikiza. Wabula omuliro guno ogubadde guva ku lusozi lwa kasasiro ekiwaliriza abazimyamwoto okufuna amadaala n'enkumbi ne balinnya waggulu ku lusozi okuguzikiza, kyokka obwedda gye bazikiza ng'ate gye guddamu okukwata buto era nga wano abamu batandise okusima kasasiro abalala ne bafukirira amazzi okusobola okuguzikiza. Mulumba Mathias omu ku bakulembeze b'ekitundu kino basabye ekitongole kya KCCA okusasula abatuuze kuba beetegefu okuvaawo bagende mu bifo ebirala ebitali bya bulabe eri obulamu bwabwe, nga basabye poliisi okusaba ennyonyi ezisobola okuzikiza omuliro kuba waliwo ekituuka ng'emmotoka tezikyasobola. Emmotoka zijja buli kaseera okugezaako poliisi okuzikiza omuliro, naye ekintu kikyakoze eki kikyabalemeredde, kikyagaanye. Abantu ba wano baagala okuvaawo, baagala okugenda bafune ekifo ekirala ekyeyagaza, naye ate tebasasuddwa. Emmotoka terina weekola ki weeyita, ziyina kuba helicopter zisobola kukola ku nsonga eyo. Daniel Nuwabine omwogezi wa KCCA ategeezezza nti balina enteekateeka ey'okusasula abantu bano era essaawa yonna baakukimaliriza. Tujja kukola ekyo kyonna ekisoboka okulaba nti nno abantu abakoseddwa bafuna ensimbi zino. Zawedde Hindu yakusakidde emboozi eno ku lwa KSTV agaleero.